Amanya nze sigala muli shidingo oli ku Ugandan lifestyle nkola n'omukulu oyo Edgar Wycliffe Sali professor mulamba mu kintu ekikwatagana n'ebya kamera kale mu kiseera kineeno ntuuse neggulire eryomusumba eyakubiddwa endigaze olwozigamba nti mulete ekiweewaayo oba ekimu ekyekkumi ye n'akikwata n'akigula mu mmotoka ya Range Rover. Kale kasooke ntumireko baneeno. Kuliko Wava Mwino, Maureen, Cute Angel, Harriet Knight. Kale n'obeerawo ne Okoth Regina, ne Mariam Twerovu, kosa ne Sara n'ansuubuga. Kale omusumba nno nga mumukyalimu ebyo nti omusumba wange kye kyamagero kyange era buli wansabira ntwala ekyamagero kyange omanyi be bano abantu be basooka okuggalawo nga tutuuse mu muggalo tekasaba butuuka mu muggalo nga bagamba abasumba mutuuza abantu bangi nnyo bizinensi yammwe esookedde wali ebbali nonno omugenzi Pastor Yiga yavaayo n'akyogera n'agaba bannange ekkanisa zino eno bizinensi muleme kwekaza muleme kulimba bantu zino bizinensi ekintu kyonna ky'okola ng'osuubiramu akasente eba bizinensi kati naffe abasumba eno church tuli mu church business ne mumuvuma ne mumuyombesa kati buno bamukubye lwaki ogula Range Rover tuli muggalo tewali sente gwe ssebo ogula Range Rover enjeru kati tukole tutya gwe mwana osaga n'okusaaga bwatyo n'agabana omusumba details ze ngenda kubanga nzibaletera mu store gye ngenda okuddamu okukola eddako kubanga waneno mbaddewo n'antonotono naye nga tenjirabye nti eyise ne ngamba kansooke mbawe kye mugenda okwesunga nga wensoosootola ekiri details ne video ngenda kubanga ngibanoonyeza omusumba nno neyagabanye ye olwafuna ekiweebwayo nga kuba ebimu kubitaggwa makanisa nga kuba wanene kanisa zemmanyi ezaggwa andooza mirako senta yo teyetaaga kusondera eno eyagundi eya Pastor Namutebi nayo teyetaaga kusondera nnyo nayo kanisa nyingi kati wanene ziri mu kuzimbibwa eya Pastor Kakande oba Nabbi Kakande ey'omukulu ono wa topu Ssenyonga nayo ngiraba eya Bugingo tennaggwa n'endala nyingi nnyo ziri awo ziri mu kusonderwa ssente kati no kyekimu nono omusumba bakyakuŋŋaanya ssente ekimu ekyekkumi babeeko kibakola ki kibakola abantu bakuŋŋaanya ssente sere zibeeko kye zikola oba zimba kanisa oba zinabirira bannaku oba zigula mizindalo mu kyakyo bakusasula amasannyalaze ye yasazeewo n'agamba mmwe what are you talking about bino byansi byakuleka simanyi kiri mu ggulu mmwe bye munnyonnyonnyola sibitegeera nze mumpaka ssente oba mmwe temulina kyakkakozesa ze nkakolemu ekintu ekirala n'agula Range Rover empya bwe zitendika ne zimugamba kale webalegula Range Rover naye ne zino empi zituterekaawo ku matamago tulabike nga naffe twekkakkanya ku busungu lw'ekyo ky'otukoze ge gaveeyo mu bulokole nsigadde nze sigawa mulishid wano ku Ugandan lifestyle.